السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وبعد. الله تومي بزا داني نماتين دا مجيفو ويا شاتو كومي يا شاتو غفيري دا مومبيرا متولي يا كنيغو سبا الله تبارك وتعالى اجسمولو ليا بينغا جتو جيراو اتابي دينغا توانغويزا وكوفانغا تكورو برونجي مويبي بيا يا غالا تينغا بسيما اللهم امين. Amanya Umar Sulaiman Kasule nga bulijjo okukutuusaako ebyobusika ebikwatagana ku busiraamu wamu n'eggwanga lyaffe mu mbeera y'okugeraageranya okutwaliza awamu. Tuyinza kubyekisayizinga tutya? Tuyinza kubanga obusika obusiraamu tubuteekawo tutya mu kubugoberera ng'ate bukwatagana n'amateeka ag'eddiini wamu n'ag'ensi? Kuba singa gaba gaawukanye, kino siyinza kulimba nti ensi esobola okukikkiriza era butereevu tesobola kulembeza bya ddiini, anti yo mwana watu eddiini tebigikwatako. Kyova olaba ng'esobola okubisazaamu mbagirawo n'ekulembeza ebyayo byeyagala. Mu mbeera y'okugamba nti eby'ensi bikwataganye bitya n'eby'eddiini, oluno kitegeeza tulina kutuula wansi tusome ebyaffe, tulabe wa we twawukanira ne bwe tukwataganira. Tuli ku paati y'omwana ow'obwenzi, ebisinga obukulu twabimaze, wabula kano ke kapaati akayinza okubanga ke kaddirira akasembayo biiznillahi taala, nga tugenda katunulako insha Allah mpola mpola minnahiyatul fiqhiyya, ku mbeera eya fiqhi ka fiqhu al-uqubat, nga mu kubeera nga fiqhu al-uqubat fiqhu oba ebyogera ekyogera ku bibonerezo ku saidi eyo kye tugenda okutunuulirako. Tunuulire akyo kye tujja okutunulako, qatilu walidi biwaladihi minazina, omusajja oba omuzadde singa aba asse mu butanwa oba mu bugenderevu natta omwana gwe yayenda mu bwenzi, kuba abantu bangi babikola olwaliwo bye biri mu nsi. Nakyo tujja kukitunulako. Tulabe ne qatilu walidi bisarqati waladihi minazina, omuzadde okutemako omwana w'omukono singa aba akwatiddwa ngabbye nga yamwetemeddeko. Ekyo tujja kitunulako. N'ekijja okusembayo kye kiyitibwa shahadatu waladu zina, omwana ono w'obwenzi abaffe asobola okuwa obujulizi mu kkooti, asobola okuleetebwa n'abanga omujulizi. Ebyo bye bintu ebijja okusembayo insha Allah, byensuubira nti an kalil mu bbanga litono insha Allah tujja kubanga tumaliriza omusomo ogwo. Ate tuddeyo ku musomo gwaffe omukulu ogw'obusika, tutulontoke nga ye omwana ow'obwenzi, kuba ebibuuzo bibadde bijja bingi. Nakakasa nti full package esigazzaako ebintu bina. Tuddeyo ate tutambuze ensonga nga bwe zaali. Naam, tugenze ku kye bayita al-aqlu. Ekigambo al-aqlu kirina amakulu ag'enjawulo. Ekyokera ddala kisobola okutegeeza amagezi, common sense, oba amagezi gano omuntu gaabeera nago. Ate ekirala kitegeeza bwe tugenda mu nahiyatul fiqhi, kuba mwe tuli kati fiqhu al-uqubat, fiqhu akwatagana ku bibonerezo oba diya oba penalties. Kitegeeza diya, kitegeeza diya, eyo diya ng'eggibwa mu bantu abalina obuvunaanyizibwa ku muntu, olwaliwo kye twogerako, oba okununula, okununula okuva ku saidi y'abantu bo nga bakununula ggwe abazizza omusango. Olwaleero ojja kusanga abantu bangi tuzza emisango, social media zireeta ebintu eby'enjawulo. Oli yatomedde omuntu n'ammenyako omukono n'adduka, oli yatomedde omuntu n'amutta, oli yatomedde omuntu n'amukosa n'amuleetako ebiwundu, ono yafumisa omuntu akambe, oli yasaze oli omumwa, ono yamutunze mbulago. Diyati ezo newakubadde ng'abantu bangi tuziragajjalidde, tetuzitunuulira, oli n'atuusa muntu obuzibu ne gavumenti netavaayo, bamusibamu katono nga bamuta, abaffe biba bikomyawo. Nedda obusiraamu bwatulambikira Allah tabarakahu wataala yannonyola ddiya msuula empanvu ennyezo eziise omuli suratu nisa, genda suratu maida, ezo nesuula eziri awo mpanvu. Allah tabarakahu wataala yajja nnyonyola diyati eziri ku bantu ababa bassa abantu mu butanwa, mu bugenderevu, mu mbeere zonna zonna. So mu mbeere fanako bwetyo, kakati olwali kye tunulako akatono, naye nga tuli ku saidi ya mwana ow'obwenzi, kyesaagala mwerabire kuba biri ebyabasigadde biri kiriya. Na bino kata ate ku saidi eno omwana ono engeri gye tugambye kati talina famire,
taina kitaawe kubanga kusaidia taata luddo lukulu nnyo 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 dala kubanga mwana ona abona abona nnyo mu bintu byetulabye abona abona nnyo mu mbeera y'amateeka agamu ebizibu tahadiyati zasanga mpitirivu n'olwekyo katugende mu maaso tulabe tugambye nti المقصود بالعاقل او بالعقل وبالعاقله اتجهزوا نديا العاقل العقل ومن عاقله نابا توجكواتي ابكواتي داكو تجهزوا تشغينا دي العقل ديا العقل تشتجهز ديا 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 مولمي مولوغاندا ونتريتي النونوزي النونوزي يومونتو اباكوزو مسانغو wasumiya tiddiyatu aqlan liwajihayini diya yaiti wa ichigambo aqlan olwembeera bbiri olengeri bbiri ahaduhuma emu ku izo annaha taqilu addima min anturaq diya eno ereetera omusaayi gw'omuntu okukuumibwa okubanga teguyiibwa wathani n'ekyokubiri amakulu ag'okubiri anna diyata kanat idha ukhidhat min al ibili tujma'u fatu'qalu thumma tusaqu ila waliyyi aljinaya yakuza kwatibwanga ne zikunganyizibwa ku muntu oyo abera koze obuki abera koze zakwatibwanga ne zijibwa ku bantu boyo abakoze omusango ne zitwalibwa ne zikunganyizibwa ne zireetebwa eri abakoze omusango ne zitwalibwa eri gwe bazizzaako ki omusango ekyo yakinyonyola ayitibwa Ibn Maudud mukitabo ekiyitibwa al-ikhtiyaru lita'lil al-mukhtari mujallad ogwokutaano safha ya 508 wabnu abidina ne Ibn Abidina naye yakinyonyolako fi raddi al-mukhtar mujallad ogwekkumi safha ya 325 naye bwatu yakireeta mu mbeera fanako bwetu lihadha nekunsonga eyo summiyati diyatu aqilan kyayitibwa diyatu aqilan oba penalty eyegatibwako abantu abangi ku saidiyo gw'abazizza omusango otemye omuntu omukono omutemyeko nsingo mu mbeera y'obutattibwa singa abantu awuliya maktul abantu abavunaanyizibwa oba nannyini muntu bava ne bagamba nti bannaaye nti twagala penalties twagala batusasule diya eyina okuŋŋaanyizibwa abantu bo ne babeera nadde diya gyekuŋŋaanyizibwako gye ya katilu lkhata singa omuntu abasse mu butanwa naye omuntu singa abasse mu bugenderevu ebeera mu nsingo ye ateekeddwa okugikola ki okugitoola lianna al aql man'u dima min anturaq okubeera nti kibayita aql diya eyo ebeweereddwayo etaasa omuntu okubanga omusaayi gwe naye gwe tegukola ki teguyibwa wal ibilu taqil ayi tahbis nadi kibakozesa okubanga basiba omusaayi gw'omuntu obutayibwa kwe kubeera nga bakozesa ki diezo watamna era neziziyiza nezigaana omuntu okubanga atusibwako naye obulabe mu mbeera bwetyo nam wa amma al-aqila naye ate kibayita aqila fahum man tajimu alayhim diya beba abantu abakakasibwako okuba nti batoola diya ey'omuntu oyo abazizza omusango Ibn Abidin yakinyonyola fi raddi al-muhtar ala durari al-muhtari mujallad ogw'ekkumi safha ya 2 ya bisatu abiri mutano chava gamba nti wala khilaf baina ahli alilm wala khilaf baina ahli alilm baina ahli alilm tawali wonjaukana obati baya ukana bamanyi mundaba mu kigambo echo fi anna alaqilata alasabat mumbera yokubira nti abantu abesaidiyo baina kuva mu bantu abo abasikira ebibugaga ebitaliko komu babira basajja وكل من عدا العصبات ليس هم من العاقله نوي ناتالي مبو مبعصبه تغوا مبانتو ابسوبلو كبيرا nga bayitibwa alaqila diyatu alaqila batwala diya yennunuzi omunulo muntu akireeta akinyonyola ibn qudama kitabu kitwa al-mughni mujallad 12 safha ya 39 qala al-mawardi ayogira al-imam al-mawardi nagamba anti amma al-aqila naye kiyitibwa al-aqila فهم ضمناء الدية ومتحملونها من عصابات القاتل نورجو اغامبي انتبيبو ابانتو ابي سيجيبوا وبا ابي كوا سيبوا وفنا نيزيبوا بوكو تولا دية ايو ايو منتو واوي ابيرا ازيزا ومسانغو نغا اوكوتا
وسموا عاقلة إلى بيت وعاقلة لأنهم يعقلون القاتل لو يسونغ أنت باي مريدا وكو سيديو يومونت وابا بيدا سي نباي مريدا ومبيدا يوكو متاسا وكبيرا نغا باتولا penalteyo oba ennonezeyo ayyamnauna anhu ne bamuziyiza okubeera nti akola ki attibwa eyo yabinyonyola al imam al mawardi mishtabu jiwa al hawi al kabir mujalladu gwe 12 safa eya bina ya bisatu ana fal aqila idhan norwich uchi bayita aqila oba abantu abanunula abanunuzi omasabatuhu be bantu abo abava kusaidiyo ababa basikira ebibugaga ebitalina kigibu atenga babeera basajja mena nasabi mubolulyo olwo atenga olulyo tumanyi lulewa kusaidia ya taata au awliya oba abakuyinako obuvunaanyizibwa au ahlu diwanihi oba abantu diwani kitegeeza abantu nga tuyambye nti ahlu diwan bebanu asma'u liddaftari alladhi ismu liddaftari alladhi yudbatu fihi asma' aljundi waladihim je kitabu edda kumulembe gwa Umar radiyallahu ta'ala anhu kuba byatandikira bakunganya nga amanya ga abajasi abagenda ne balwana mu lutalo awamu n'omuwendo gwabo okugumanya ensasula yaabwe esobola okubeera nga eri madhubut nga neteeketeeko oba ngeri well arranged kakati ne wano bwe tugenda ku saidi eno gavumenti erina abajasi of which nti abantu abasinga obungi ababeera oluusi mu gundi babeera tebalina famiry nga abeerayo nga ye bwannamunigina bana abaana abamunga bagenda yunga tebalina famiry zizaabe nebisigadde nolwekyo singazza omusango nekijja kisangibwa nti yatomedde omuntu bino ebimotoka byabwe bibavugaavuga ebyo ne babivuga nga abamu tebasamba buvunaanyizibwa oba ne bakuba omuntu essasi mu butanwa ngaabadde balina gwe bagoba ne bakuba omuntu kati nga lumu one time naliko we nali ngenza okuziika owa traffic najja ng'agoba omusajja ow'emmotoka n'akuba essasi omusajja yali atutta abantu okuziika najjaamu kubba essasi omusajja n'amukutula waggulu wano w'ekibegabega ne bamutwala mu ddwaliro naye baada hini n'afa kati omusajja oyo gavumenti yali erina okubanga esaso naye olaba busente bwe yavaayo kuwa 29 omusajja ng'afudde balina kutoola ddiya ya ngamiya 10 nga gavumenti yevunaanyizibwa ku ekyo kubanga yeyina ebitabo by'abakozi baayo abo ababakozi so emisango gye babeera bazizza gibeera gisibwa ku gavumenti okubanga esasula abantu bannannyini muntu ddiya 10 newankubadde ng'afudde oluvannyuma lwakabanga naye ng'ekiba kimuviriddeko okufa bweyembeera eyo so n'olwekyo ente maami Shafii bwatu bwe yatugamba n'olwekyo ku mbeera efaananako bwetyo abasobola okubanga bateekeddwa okubanga bakola ki nga basasula ebintu ebyo ebyo gyabbisanga mu kitabo kya ekiyitibwa addusuuqi ekiyitibwa ekya imaamu addusuuqi ahashiyatu addusuuqi mujalladu ogwokuna safa ya 282 paka ku 283 walabidina walabadiyu ne alabadi omanya nti abadi naye kinyinyolako nkyabwe ekiyitibwa الجوهرة النيرة الجوهرة النيرة أو النيرة مجلد جوكو بري صفحة يا تشيكومي أنا متانو أو بيت مالي أوبا أو بيت المالي أوبا أكوبي لانغا بيت المال المسلمين يينزو كو يميري داو أكوبي أنتي أتيمو أنا واتو إكولا كونسونجيزو تيتيجيز أنتي سنغو مدو أباد مرواني وسيدي يا بسلام naba nga taliiko bantu be olwo baitul maali ebeetwala obuvunaanyizibwa okubeera ng'ekola ki ng'esasula ebyobugagga ebyo kitegeeza nti ensi y'obusiraamu oba ensi eyitibwa nti waliwo abasiraamu naddala nga wano ewaffe Uganda siwaliiwo nsonga lwaki baitul maali eba egaana okuba ng'ekola kubanga bw'otunulira nti tulina baitul maali zaka la zaka mwegenda kiba kitegeeza nti n'omuntu waaba nga azizza omusango nga musiraamu nga waliwo obukulembeze obuli mustaqiima obutereevu obulungi baitul maali esobola okukola n'ebeera ng'etaasa abantu ku mbeera efaananako bwetyo kubajja mu makomera kuba obukomera kati olwaleero bwe buddu bwe tulinawo si buddu ddala naye nga bwe bulabika ng'obuddu so n'omuntu uba n'omusiraamu agudde mu mbeera etali nnungi atomedde akoze eki baitul maali eba esobola okumweyimirira neba ng'esobola okukola ki okumuggyayo oba okusasula abantu abo battidde omuntu waabwe singa abatalina bisasula oba singa abantu be tebaliiwo
taina abo bantu amakulu ngali bannamunigina ng'abaana abo oluusi abende babasula ku makubo oba abaana bali mu babies home tomanyi bantu baabwe naye nga basiraamu basobola okuba nga bayoto banunulwa nga tukozesa emmaali ey'obusiraamu eva mu baitumaali muslimiini okusobola okuba nga babayamba mu mbeera efaananako bw'etyo ekyo nno kiraga obukulu bw'okubaawo kw'ennyumba y'ebyobugagga by'obusiraamu okuba nga bikola ki nga bikola emirimu egy'obusiraamu egifaananako bw'ekityo yakinnyonnyola ayitibwa annafarawiyu mu kitabu kye kiyitibwa alfawakiha addawaniyu alfawakihatu addawani au alfawakihu addawaniyu mujalladu ogwokubiri safha eyabisatu abiri mu bbiri n'olwekyo ekyo bwe kityo bwe kibadde al aqil tukitegedde bulungi nga abantu ku saidiyo kitegeeza ddiya naye al aqil be bantu abo abayimirirawo ku saidiyo kubanga bakola ki nga bakunyonyola lwaki tolesa ekintu kino kubanga omwana bamuzadde omusajja yamuzaala naye obusiraamu ne butamumuwa ne bumuzza ku saidi ya maama naye singa bukyenkya ng'omwana oyo azizza omusango ng'okutta omuntu kuba bangi babikola mu mapaako basangayo kyakula tekirina kitaayi waakyo binyakula amasimu g'abantu bibakutta ebibakubya obutayimbwa n'ebisigadde bwe biti emisango gye bikola ebintu ebyo ani ayinza obbikola obbisasula ate olusi nga babeera basiraamu mumbeera efaananako bwetyo kale katugende aqilatu waladu zina omwana ono owobwenzi gwe wayenda oba maama gwe yayenda ani ayimirirawo ku saidi ye kuba kyetumanyi omwana oyo talina famiry newankubadde nga obuvunaanyizibwa bwakwasibwa bukwasibwa abantu b'esaidi ya maama naye kikakasibwa nti omwana talinaki talina famiry na ettafaka alfuqahau ala anna aljani yuqalu anhu au yaqilu anhu asabatuhu binasabi abamanyi bonna beegatta ne bagamba nti omuntu yenna abeera zizza omusango ng'ogw'okutta ogwetaagisako penalite ey'okuwa ddiya abantu b'essayidi ye b'olulyo lwe b'ekika kye bamukwatirako ku nsonga eyo okusobola okusasula waman la aqila lahu n'oyo atalina famiry oba atalina baŋŋanda ze mwawo bafamiry abateekeddwa okufuna ebyobugagga ebitalina kkomo yaqilu anhu baitul maali olwono baitul maali esobola okuyimirirawo ku lulwe okusobola okumutaasa ekibambulira ky'okuttibwa mu mbeera efaananako bw'etyo ng'omuntu aba ssenga byakozesezza biraga nti yagenderedde oba omuntu asse mu butanwa n'olwekyo ebyo byaleetebwa okwegattako abamanyi okwo aleeta omumanyi ayitibwa al kasani mu kitabu ekiyitibwa badai essanai mujalladu ogw'omusanvu safha eya 256 wal ainiyu ne ainiyu naye yakireeta mu kitabu ekiyitibwa al binaya mujalladu ogw'12 safha eya 479 ne nafarawiyu naye nakireeta mu kitabu ekiyitibwa al fawakihu addawani fawakihu addawani mujalladu ogw'12 safha eya 322 wamu ne al qarafi omumanyi ayitibwa al qarafi mu kitabu ekiyitibwa annakhiratu mujalladu ogw'12 safha ya 387 paka 388 washarbini ne mumanyi ayitibwa asharbini naye nakireeta okwegattako abamanyi oku nakuleeta mu kitabu kiyitibwa al mughni al muhtaj mujalladu ogw'4 safha eya 124 wannawawi ne imaamu annawawi naye bwatyo n'abireeta mujalladu ogwyitibwa rawdatu ttalibiina mujalladu ogw'7 safha eya 2 wabnu qudama fi lmughni ne ibunu qudama mu kitabu ekiyitibwa al mughni mujalladu ogw'12 safha eya 39 paka 48 wabnu qudama al kafi nekitabu ekiyitibwa ekirala ekitabu ekiira ekiyitibwa alkafi mujalladu ogw'5 safa eya 275 paka 276 wabunu hazimu fi lmadhhabi dhahiri ne ibunu hazimu wa madhhabi dhahiri mu kitabu ekiyitibwa almuhalla mujalladu ogw'11 safa eya 44 bwe batyo babireeta ne batunyonyola okwegattako abamanyi okwo ku mbeera efaananako bw'etyo mu mbeera omuntu okubeera nti omwana oba omuntu yenna atalina bantu be bamuyambako oba omuntu abazizza omusango ataasibwa abantu be bwe baba tebalina
asobola okubeera nga baitu mali muslimina ebeera munazzamu nga weri basobola okubeera nga bamukola ki bamweyimirira obutattibwa n'abeera nga ataasibwa ngaakozesebwa nga emmaali y'obusiraamu yakozeseddwa wawaladu zina maqtuun nasabu min jihati labu faman yaqilu anhu ekibuuzo kiri mu ddiiro kigamba nti omwana ono ow'obwenzi yeegaanibwa olulyo olwo ne lukutukira awo mumakkatikkati yeegaanibwa bakadde be kale tugambe tebaamwegaana naye obusiraamu tebwava umwa kitaawe ayitibwa kitaawe yali badde ayitibwa kitaawe obusiraamu bwamu mumma so ng'ate n'oli omwana eyeegaanibwa bakadde be naye ali awo mumakkatikkati ye talina mwana sore ye talina kitaawe naye ali awo si mwana wa bwenzi olw'okubanga nti obwenzi bwaggibwawo n'ekikolimo ekyajjawo wakati w'abakadde ababiri okwekolimira n'olwekyo kati tugamba ani ateekeddwa okubanga omwana oyo adda ku saidi ye mu mbeera y'okukola ki y'okumutaasa ekibambulira ekyo ikhtalafa alfuqahau fi hatha almadhhab au fi hatha fi dhalika ala qawlain abamanyi mu nsonga eyo bajawukanamu oba balina endaba za mirundi ebiri alqawlu alawal ekisookera ddala anna asabata ummuhu yaqiluuna anhu abamu bagamba nti aba baasaba oba abantu abasikira ebyobugagga ebitalina kigero ku saidi ya maama be basobola okubanga bamukola ki bamutaasa ekibambulira ekyo ne basonda ddiya ya ngamiya 10 bw'abanga si omuntu ne bamusasula naye ngamiya 10 kati balabuli engamiya emu ku miliyoni 3 oba 4 okubiseemu n'emirundi 10 zessente ze balina okutoola famire baziweereyo ku lw'omwana oyo kyesisuubira wano mu Uganda nti kisobola okukolebwa وهذا مذهب الحنفية ابن جبس عن قوي سيد الإمام أبو حنيفة بيبا تبو بجانبا مشتبه شيء تبو العيني المنا العيني أي أمانيا يتبو العيني مشتبه شيء تبو البناية مجلد وقوم من أبي الصوفي يا بنا تنانا بواتبو نجولا وهنا نجامبا تبو قول الشافعي نقول سيد الإمام الشافعي إننا يبو تبو بجانبا مشتبه شيء تبو الأم مكتبه جشيتبه الأم مجلد وقوكتا نصف هي تكومي انسانفو مسانفو باكا تكومي انسانفو منانا نغا تنينيو لكو وقول عند الحنابلة إيراني كسيد يا إمام أبو حانو أحمد ابن حنبل إيران أبو باتيو باق أبام إتشيغام بيتشيمو باين اندابي اندالا اندابي سوكا إمكوزو ييو باج نينيو لا يجينيو لا جيبوا الرحبيني aitibwa Mustafa bin Saadi As-Suyuti As-Suyuti lirrahib kigambo kyala bikabulungi naam yakinyonyola ekyo kigambo mu kitabo kye kiyitibwa kitabo la ya rabbi naam ekitabo ekiyitibwa matlabu alula matlabu alula matlabu awaliyi alilahi fi sharhi ghayati almuntaha fi sharhi ghayati almuntaha mjalladu ogwa chenda sorry mjalladu ogwa mukaga sofa ya 10 anamusatu yakireta نعم واستدلوا بما يأتي أبا ماني بانو أبو جد بيغامبي بيو غورو بيو كوبانتي ومونتو ونو أسولو كوبي رانغا با مسايديا ماماوي باسولو كوليتشو باينو بجوليز ببالي إتا إلا بيبنو ومانغا أما كولو سايديا مامي سولو كومونو نورا أغامبا maruya an ali radiyallahu anhu hadithi bali ta yajibu kwa ali allah simeku yeye agamba lama rujima almar'a umchala yamaru kuwa mainja qala li awliyaiha yagamba abantu besaidiye nti hadha ibnukum hadithi inatwajira bi yajja musnad abu dauda yagamba nti hadha ibnukum oyomana mwana wamwe tarithunahu wala yarithukum abasikira sorry mumusikira naye ate ye tabasikira wa injana jinayatun fa alaykum wa injana jinayatan bwabanga atalisi
oba ina chakoze chondo musango nagwazizza ogwetaga okusasulwa ensimbi fa alaikum mutekeddwa okubanga mubisasula twakirabye ekyo hadithi twagirabye swafe yeki twazirabye nga yali eva yanyonyola jamu musnadu abi dauda twagirabye ubujulizi obwo kubyobaleeta li annahu la nasaba lahu wala min janibi al ab olwensonga nti omwana ono tayina luliyo mwava era tayina basaidia kusaidia tata naye temwerabira nti diya abalina ogisasula diyatul aqil abantu baasabati b'omwana oyo kati twebuuza baasaba b'omwana oyo kubanga kino nti omwana ntayina luliyo kati baasabati bavaawa wala amin janibil abi era tewaliwo kusaidia tata yennaaliwo fayakunu mansuba ila qaumi l ummi mbwolwo abeera saidia olwo kaseera ako abeera ali kusaidia maama naye mujjukire tetulina bujulizi butukakasa nti abe kusaidia omaama bebafuuse baasaba be kitegedde bulungi wabula qatu kyetumanyi qatua nasab kulikutulawo luli mu mateeka g'obusiraamu n'okuwa obuvunaanyizibwa kusaidiani yewa maama naye tetunafunawo bujulizi butukakasa nti kusaidia maama bebafuuse baasaba naam wanasaba huwa sababu al-aql songa to kimanyi bulungi obulio obasaidia taata omuntu yenna jababalibwa olonno bye babateke doctor obuvunaanyizibwa obwo ebyo nno jabiraba yabireta omumanya yitibwa asarkasi asarkasi mukitabo kitibwa al-mabsut mujallad ogwomuna na safa ya 10 abiri mu mukaaga thalithan hubujulizi obwo kusatu obutuleetebwa bannaffe bagamba nti li annahum asabatuhu alwarithina lahu olw'ensonga nti be bayitibwa nga baasaba be abamusikira naye nga kye twakirabye bye twayogedde abireeta arruhaibaniyu mukitabo ekitibwa almatlabu al ula annahi مجلد وقم كاغا صفحة يا تكومي أنا مصت القول الثاني إن دابي يوكو بريك السيد يا ماماني فانو بابا لباباتيا كتولابي أن ولد الزنا مازم دالو مانو وبنزي لا عاقلة له يعقلون عنه تالينا وبانتو أباس كيري بيوغا جيبي تاكولاتي بيتا ينكوما كسيد يا أبا ينزو كوبانغا بامكولاتي أبا متولي دادية سينغا بزيزا ومسانغو fayaqilu anhu baytu mali almuslimina nolwekyo ku nsonga eyo ennyumba y'obusiraamu ekuŋŋanyizibwamu ebyobugagga yeteekeddwa okuba ng'ekola ki nga emununula nga bw'olaba baytu mali almuslimina olwalwekyo tulina zaka house of zaka in uganda naye singa tulana ennyumba nga bw'olaba charity organisation eyitibwa salaamu charity ekuŋŋaanya ebyobugagga by'abantu omuli zaka sadaka byonna byonna nga bubiraba muntu donation zizonna mbwerefanako bwetyo wahadha qawlu inda alhanabila ebyo nno bye bigambo okusaidia imamu ahmad ibn hambal kyekigambo ekyokubiri kye twagambye kyebalina ojja kisanga ibn qudama almughni yakinyonyola mujalado gw'ekkumi n'ebiri sofa yana munya walbahuti wamu ne omumanya yitibwa albahuti مشاره منتهى الادارات مشتبه جدوى شاره منتهى الادارات مجلد وقوكنا صفة يابتانو أنا منانا نايب واتو يچين ينجولا يچيريتا وقول ابن حزم الظاهري إلا نيشي غامبو كسيدي ابن حزم ومكو مذهبك الظاهري عالم كبير إلا نايب واتو ينجولا مشتبه چيتي بوا المحلة مجلد وقوكو منيمو صفحة يانكا غامونيا واستدلوا بما ياتي نبالي توبو جولي زيبو نو مانغا اولا وسوكرا دلا ان غانتي ان جعل الديه او ان جعل الديه في مال عصبه امه بوبا نغا ديه باجيتادي كوسايديا ابو ابا كوسايديا ماما ابسيكا ابسكيري مالي تاينا تشيغيرو مبا عصبه في فيه تخصيص قوم بغرامه توبيرا تواودي اوبا مبامو اوكو كيتوانديسي اوكوتونغوزا a group y'abantu abamu mu mbeera y'okubanga tubataddeko omugugu duna saairi nansi ng'ate abamu balese ebbali begairi nassin ate nga tetulina bujulizi wala ejimaa wadde okwegatta kw'abamanyi ku nsonga eyo wahatha la yajus ate ng'ekyo obusiraamu tebukikola ki tebukikkiriza ekyokunyigiriza ekyo ojja kisanga era
mu kitabu cha Ibn Hazim, kitabu kitwa Al-Muhalla mjalad gwa 11 era uja kisangayo sofa yenkaga okudda waggulu. Nam thaniyan ekyo kubiri li anna al-muslimina yarithunahu idha lam yakun lahu waritha. Olw'ensonga nti abasiraamu bamusikirabo abatayina ki tayina nsika, wano nja kwawukanako katono kubamanyi ku bye tubadde tujje tusoma mu kitabu al-fara'id, kitabu ekitibwa al-khulasatu fi ilmi al-fara'id. Twanyonyola ku busika obuli wakati wa baitu mali al-muslimina, kubanga bamanyi bayawukanamu awo Imam Shafi'i wa Imam Maliki wa Imam Ahmad ibn Hanbal wa kaman Imam al-Shafi'i. So twatunulira nga boogera ku kigambo kya baitul mali al-muslimina okusikira omuntu, twakumekkereza nga tufunye al-qawl alladhi ana tabatuhu kye nagoberera wa inda ba'd al-ulama era eri abalala kubamanyi batugamba nti mu kigambo ekyo munakasha ogwaliwo twatunulira nti okugamba nti abasiraamu be basikira omuntu oluvannyuma lw'okubanga tayinaawo basikaabye obanga waliwo ekisigaddewo mu maali ye nga tewali bayina kukifuna mbadizibwa ndikigenda mu baitu maali muslimina, tekitegeeza nti abasiraamu babeera bamusikidde. Ekyo njawuka naye abamanyi, naye nga anakhtarutu kye nalondawo n'abamu ku bamanyi abaki balonda kikyo kuba nti oba tosikiddwa basiraamu wa innama yarithuhu baitu maali muslimina, wabula baitu maali muslimina yebe kusikidde. Lwaki tugamba nti si be bakusikidde? Kubanga kye bayita obusika kirimu ensonga ssatu: okubanga oli wa luganda lw'omuntu, oba okubeera nga omuntu oyo mulina obufumbo bwe mugatta wakati wo naye, oba okuba nga waliko omuddu eri omuntu omu, n'olwekyo ate kyesuubira nti ensonga teziriiwo. Ekyokubiri nti abantu abagenda okusikira babeera n'emigabo gye balina okufuna, of which nti abasiraamu tebalinaamu migabo. Kugamba nti ono afuna mugabo bwe gutyo, nti ono afuna mugabo bwe gutyo, nedda obwo tebuba busika. Kitegeeza nti baitu maali muslimiina yeebe kusikidde ne twala ebyobugagga ebyo. So abamanyi baayawukana mu mbeera y'okugamba nti baitu maali muslimiina ekusikira oba tekusikira, ekyo tebaayawukanamu, naye olw'okuba nti emaali etwala mu baitu maali muslimiina tebuba busika. So kye njagadde okwawukanamu okwo ne wano mu kigambo omumanyi ono kiyaleeta ekyokugamba nti baitu maali muslimiina yeekola ki, ye amini abasiraamu be bakusikira. Abasiraamu baganyulwa buganyulwa mu bintu byo, naye nga bitwalibwa mu baitu maali muslimiina tebuba busika. Bimaana annahu yu'khadhu mirathihi li baiti maali muslimiina, nti obusika bwo oba ebintu byo bina bitwalibwa mu baitu maali muslimiina bisobola okuyamba ku nsonga z'obusiraamu ezisigadde. Fakadhalika yaqiluna anhu ala dhalika alwajhi, y'ensonga lwaki mu mbeera eyo obusiraamu oba omuntu yenna abaavuddeyo ng'alina obuzibu ofaanako bwe butyo, ennyumba y'obusiraamu oba eggwanika ly'obusiraamu eryobyobugagga livaayo okusobola okubayambako mu mbeera efaananako bw'etyo. Ebyo yabyogera Ibn Qudama mu kitabu ekiyitibwa Al-Mughni mujallad gw'12 sofa ya 4 bw'atyo yabyogerako. Thalithan ekyokusatu kye batuleetera, anna al-umma asabata waladiha, nti batuga maama avaayo oba ayimirirawo ku saidi yaki ya mutabani we, asabati waladiha yayimirirawo ku saidi ya mutabani we okubanga atwala ebibugagga bye byonna. Nagamba nti wa inna asabatahu, n'olw'ensonga eyo ab'oku saidi ya maama olw'okuba nti nabo be batwala ebibugagga ebyo oluvannyuma lwa maama ng'afudde, be bateekeddwa nabo okubeera nga bayimirirawo ku saidi yaani y'omwana oyo, kubanga basasula ebyobugagga oba basasula byabayonoonye. Bimaana annahu ya'khudhu innama fi almirathihi fi mirathi khasatihi innama fi almirathi khasatan, ekyo kijja mu byabusika byokka so si kusaidi ya diya. Fa ala hadha la yaqiluna la yaqiluna anhu wala yathbutu lahum wilayat at-tazwij, kunsonge fanako bwetyo abantu abo bati basobola kuyimirirawo ku saidi ya mwana oyo okubeera nti bamununula, ati bwabeera muwala la yathbituna lahum alwilayata fi tazwij, tebasobola kuba na buvunaanyizibwa bufumbiza mwana oyo kuyimirirawo nga kitaawe nga be bakitaawe mu kumufumbiza oba mu kumugaba eryo yayagadde okubanga mukola ki nga mutwala. Ebyo nga bwe tubirabye ujja bisanga mu kitabo ekiyitibwa Al-Mughni li Ibn Qudama mujallad ogw'omwenda sofa ya 2121 era bwatyo naye bwanyonyola ku saidi eyo. So
bwote gereza obujulizi swahiba alkitabu yaga mat wallazi amilu ilayhi yeche yisigamira ku wallahu aalam Allah ya singo kumanya tenga nange mwana watu oluvanyuma lw'okwetegereza kyekyo kyengenda ko olw'ensonga zetwalabye ennyingi ziri ku mwana w'obwenzi nti anna akla qatl khata'in walad zina ala baiti mali muslimina omwana w'obwenzi yenna singa aba ayina omusango gwonna gw'abakoze naddala nga musiraamu ng'okutta oba se mutanwa oba se shibuhul amdi okutta okwefaananyiriza okubugenderevu abamununula enunuzi ye eva mu baiti mali muslimina olw'ensonga ze tujja okulaba eva mu baiti mali muslimina walidhalika lil umuri latiya olw'ensonga zino ezijja wammanga katuzitunuulire esooka lianna walada zina biqati'i nasabihi ila abihi olw'okuba nti omwana ono ow'obwenzi ekisookera ddala talina famire enywevu egamba nti yeeno kubanga ayitibwa owa famire ye tatahammalu kulla mashakil obeera buli kizibu kyonna ekiba kizze aba asobola okukiyimiriramu ku sayidi yo kitegedde naye ate omwana ow'obwenzi tumulabye nti naye alinga ali mu bbanga bamwegaana mu bimu ate ne bamukkiriza mu bimu ate ne bakola ki mu bimu n'akigala nga ali awo n'olwekyo baitu mali musimini eyimirirawo ku nsonga eyo ekyokubiri so tugambye biqati'i nasabihi kaman la yu'rafu nasabahu abanga omuntu tamanyikiddwa wa jabalibwa waman la yu'rafu nasabuhu idhan idha qatala faddiyatu fi baiti mali muslimina so omuntu yenna tamanyikiddwa famire ye oba abaana emmombozi gye bali bangi nga tetumanyi famire kimu ava tebamanyi bantu be oba talina bantu be kuba abantu bangi mu nsi muno singa tugamba kunoonyereza buli omujja kusanga ng'abantu ku 30% oba 3 ku buli 10 ojja kusanga ng'abantu abo tebalina waabwe bava wabula bali mu bbanga bwe batyo momboze bwafa gyafidde yonna biba bikomye nga batwala mu ggwanika oba nga basula lusaze n'ebintu bifaanako bwe bityo n'olwekyo faddiyatu fi baiti mali muslimina diya ye eba egenda mu nnyumba yaki mu nnyumba yaso eggwanika y'obusiraamu lye lirina okuba nga likola ki litahammala ensonga efaananako bw'etyo ekyo neyakireetera almuvuni ayitibwa ebyononeddwa yakireeta n'akyogera mu nsonga era yemu bw'atyo n'ekyokusatu boolyawo nga kyekisembayo law akhadhna biqawlin bianna liwaladi zina asabatan fi lmirath bwetuba tugambye nti omwana ow'obwenzi alina abantu abayimirira okutwala ebyobugagga bye mu byobusika nga gye tuli ne batwala ebyobugagga bye nga babitutte mu mbeera y'okubeera nti be bantu ab'okusaidi ye nga bwe tugambye kusaidi ya maama fala yulzamu bitasibi fi lmirathi atasibi fi laqil awo nno tuba tugambye era nti tetuyinza bakakasaako kuba nti bebalina okumutoolera omutango oba okuwaayo penalite eyo nga bwe kikakasibwa ate mu busika bidalili akhawaati maa albanaati nga ate bw'olaba basista bwe bayinza okujja ne bawala bammwe sistawo najja ne bawala bo nga bwe bayinza okujja fa innahunna asibaatu basista baabo babeera baki babeera asibaati babeera balibwa mu bantu abatwala ebyobugagga kuba babeera ba asabatu maa alghairi bafuuse ba asaba olw'okuba waliwo be bazze nabo kyetugambye ekyo muteeko gwa asaba mwe bagwa n'olwekyo basista abo olw'okuba nti babeera ba asaba bayindirira ekiba kisigaddewo oluvannyuma lw'abawala bammwe okutwala omugabo gwabwe olwo nno netugamba tutya netugamba nti walam yaqil ahadi minhunna bilaqila so nga ate newankubadde nga bali asaba nga ffe kyetwesibyeko baasaba olwo ate babo tebajja kubanga mubaasaba ate abayimirirawo ku diyatu laaqila ate basista tebaliimu ndoza mukitegeera awo betuba tukyogedde albahuti yekireeta omumanya yitwa bahuti sharuhu muntaha alidaraat jalodo ogwokuna safa ya 548 bwatyo bwe yakinyonyola walqawulu bianna asabata ummahu aqilatan lahu n'okugamba nti ate abantu besaidi ye wamaama abasajja bebateekeddwa okukikola ki okumusondera nti olwokuba bebaasababomwana ono mutafarau an alqawli biannahum asabatun lahu fi lmirath babeera bakijje wali okugamba nti abalwokuba bebasikira ebyobugagga bye
nga bavudde kusaidia nga baama we taliiwo bebatwala ebyobugagga bye ebyo nga tebirinaako kkomo bebatwala n'olwekyo kyinzukala tuba tutta obuvunaanyizibwa olw'okuba nti be balina okusasula penalties oba emisango gy'abazizza omwana ono nga kyetaagisa okussaamu ssente olwo baba kigerageranyiriza wakad marra maana saabikan so nga ate twalabye mu olubereberye twalabye ekigambo ekyo anna alqawla arrajihi fi lmirathi walad zina asabatahu nti abantu abateekeddwa okubeera nga batwala ebyobugagga by'omwana ebyabisigaliddwa oluvannyuma lw'okugabanya nga tuggyemu abantu ab'emigabo annahu la asiba lahu tetwagambye abantu abo tewali omwana oyo asigala talinaawo bantu basaidi ye abayitibwa ba asaba bayinza kutwala bintu bye baasaba kubanga oludde waliwo bannannyini migabo fala takunu ummuhu wala asabatiha tebasobola kuba maama wadde abantu ba famire ye bal asabatuhu twagambye balina kuva mu ki sorry baitu mali muslimina alina okutwala ki ebyobugagga ebyo bisigadde nga bwe tulabye ku muteeko guli n'ekirala kye nsembyayo nze nga nze abasinga obungi kye mumanyi nga nesigamira ku kigambo kya alimu ayitibwa farazdok yagamba nti banuuna abnauna yagamba nti banuuna banu abnaina abaana baffe be tuzaala n'abaana baabwe wa banaatuna ne bawala baffe naye bawala baffe abo abnauhonna abaana baabwe abna urrijaali labaadi baana b'abasajja abakola ki abeewala abaana tebabeera bafamire yammwe abaganda mulina enjogera egamba nti ebukojjo oba mwana nga nnyoko gy'ali ate abakirala era n'enjogera endala eriwega nti omwana omuwala azaala tayingiza mu kika azaala afulumya bweru kale ebyo byonna byonna bwe mubigattagatta sijjabga nti bikuyirimu ayi bibaleetedde obbalaga kukubigeraganya n'ebigambo byabamanyi byokola ki bye boogera so tusigadde tugamba n'ekigambo kye nneekutteko kyekyokugamba nti omwana oyo w'obwenzi singa atomera omuntu n'afa omwana oyo w'obwenzi singa akuwayira enkya n'atemako omuntu omukono omwana oyo w'obwenzi singa akeera enkya n'aleeta ekiwundu ku muntu diya yonna eyinza okuweebwa egeraageranyizibwa mu bintu ebyo eteekeddwa okuba nga eva mu baitu mali muslimiina singa eba weeri halian mu mbeera kati saawa eno tulinawo naye ebyo abantu basiraamu tebabitunuulira babibuusa amaaso bali mu kwawukanira mu bufumbo mu swala n'ebisigadde naye ebintu ebikulu ng'ebyo saawa zino abantu tebabikola ki tebabitunuulira n'olwekyo tulina kugenda mu baitu mali muslimiina nga bw'olaba charity salamu charity nga bw'olaba baitu zaka house of zaka mu uganda newankubadde nga tetulina kati baitu mali naye kati ezo tuyinza okwetabalanga baitu zaka singa zibeera nga ziri mu ntavima nga nywevu bulungi weeziri ng'era zikola emirimu gyazo ebyobugagga birina okuba nga mubiteekayo bisobole okuyamba abasiraamu mu mbeera ezifaanako ngo bwezityo wassalaamu alaikum warahmatullahi tabarakahu wataala Allah subhanahu wa ta'ala atwongere okumanya n'okutegeera n'okussa mu nkola biidhinillahi ta'ala wasallim tasliman kathiira walhamdulillahi rabbil alamin.